na Fazula Amazon Express Nduma Rukakana and Bogo Guy as usual. Tudde wano netaga motoka. Netaga motoka bannaye. Munsondere motoka kati nabagambye mu buli tumu. Abasumba bamwe kasita basaba nange nga nsaba. Naye bannaage kadaba nakusondere motoka. Oba okiguddeko bannaye. Ayinza n'okubuuza motoka yaffe gye twakusondera eri ogivuga bulungi. Bwewaawulira naye gwe wumalu nga twalabye mu motoka yaffe gye twakusondera ng'olina gw'otwaliddemu. Naye kadaama bayinza n'okutandika okubuuza wumalu tukomawo naye twakusondera emmotoka olina tukimanga ku kisaawe ofuuka taxi driver nage anage bagala nnyo bagalira ddala ndowooza relationship yange yange nga bwe mbadde ngamba teriggwaawo between me and bakadama because I love you so much. You are part of my journey. Mwe mufudde jendi, we came from far, ebintu bingi byetuyisemu nammwe, so I love you so much. You are part of me. Ne bwe mbanyiza ntya temunyiiga, ne bwe mbajerega ntya mumanyi okungamba umala otujerega nnyo naye era mukimanyi tuno mba nsaaga because we have to laugh. Tulina okuseka, mubeera nnyo mu bintu bya stress, mubeera nnyo mu bintu byaki, so sometimes wadde waliwo channel ze nabawa nti nno zo bwe muba mwagala okusaagamuko waliwo buno buchannel bulinga buli bumekolodian nga bwo buli kuno mugendeyo ne mulaba bo bakola bisesa bwe mumala okulaba eyo ebisesa simanyi mulabye bazzolo nga mukomawo nga mulaba kati nga mulaba ebintu ebiri serious nga mulaba ebintu byebizibu nga tetugenda mu maaso. Anyways, I love you so much. Kati mugenda kuyoma mimwajja mulwadde nina musujja watata mutandika kugamba omwalu yake simanyi yafunye sirimu era naye mwenyina mumajejo simanyi nange gekyaladde naye musobola okunsondayo bukadde bubiri ngende nfuna operation gyemimwa anaye anaye okusonda kwazize ku internet kuno okay. Bingi nnyo ebitambula mu ggwanga before I go further. Bingi nnyo ebintu ebitambula mu ggwanga. Okay, hiyo kanso kembereke editor wangi angamba nimenye kuingira vitu ya politics atitira nyo walo chali wando wano bamusiba muko kati buli sawa nibwala bo wa security kaduka ati abasirikale okufubu fika kati buli oyogerako ku bintu erume gwanga naye anyway banange government mukole ngudo amazima gali ntine ngudo bi tewakyali luguudo lufuluma Kampala nga lulungi. Mukulu Sani Kirama Municipal yani ono Semujunganda bannaye teriyo kati ndoza municipal yesinga okubeera n'enguudo embi nga Kira. Eyo side zenaali yabwogenda eri Kira bwogenda wa enguudo mbi ate nga wewali zizigundi zino zisawuna abantu wetubeera sawuna ne masaji pala ziri eyo mwagala tugende wa. Anyway, Uganda yo bannange enguudo mbi tubyonda serious not bwogendeyo side zenatete bannange enguudo mbi muzeyi enguudo mbi wadde tulina ba president babiri kati obanka abirani president ky'omutufu gwe nina okugamba ku nguudo gwobibaiyogwo gwe basindika olimbegwa nupu eyawangula ati olimbega wa nupu bintu tebakusindika kubega yogera nyo eddoboozi lyo baliwule pazigwani nga azajja batya kazi wangamba otya mwoyagala kujja ku gavumenti ogenda kukola bukodyo ki ate wangambye okufuluma mu ggwanga kati ogenda kuyita kugera tandikira mugenda tandikira wase otumu soko nyumizeeko mugenda tandikira wanga mujja okuwamba amanya kokwogere lwaki toyagala kwogera mannyago yogera bwana anaga abasajja batyo yarabi wokwogera ntino tugenda kuva uno ngenda wano kudda tuwambe bye waŋŋamba nga wali bwe mugenda otandika kukolegana nabo okuwamba anaye
Aya sanja mati ya musanja ya sanja utasora na kuogera manyage. Wamaka tugenda musho. Nina musoga mwene mwene omuchalo ono musoga aineso gabine eso ngesingo kumuluma alumiriza mulamu we oba mu agamba abantu babiri either sengawe oba mulamu we nti be bamukola ekintu kino simanyi bava kuduka simanyi duka lya byalani simanyi yaveno nga simanyi akoza akaduka kekyalani simanyi nga kaliranye na kamulamu we kwe kwave empalana kati esawa zino mba banange simanyi bino ebintu bya simanyi bansindikira ekintu ekikozesa simanyi lwaki bikyasenye ennaku zino abakazi mujja tandika okwenda nga muwoza simanyi nafunye olubuto lw'ekintu ekikozesa nange kyanfunyisa olubuto sikimanyi abakazi baalinga eyo embala egundi emityana nga bawoza simanyi waliwo amazika agajja ekiro ne gatukozesa kumbe nga bagamba ba boyfriend baabwe ne bambala ng'ezzike ne bagamba simanyi wano kukyalo kuliko ekisonda ekitukozesa kati n'ennaku zino abakazi bafuna nnyo ebintu ebibakozesa bajja tandika okugamba nange munange simanyi kyanteeka lubuto omwana oyo talina waabwe tomugoba nange ekintu kyajja kibajjaliga kikosa kiraka kye kyanfunisa olubuto bannaye simanyi bukodyo oba bwa bwenzi bwenzi tugendeko mu video bbiri zino ez'omuwala ono bw'ati bwe yasooka okunsindikira ng'ali mu kuyinnonnola aya ebizibu bye bw'ati bwankoba. Mamiuma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Olwetwa Ssebukansikira oli bulungi? Amaina namulondo ku lusuumu nga nsinzire mu Saudi Arabia aitidde olusoga oba olutegeera kubanga Oluganda tirusobola bulungi ndukubamu amakuuli oba okitegeera nimukazi musoga weeyo mayuga eyo yenviira aye mbere nina obuzibu nga nsaba onambeku onkebere kuku mbone kiki ekintewaanya oba okitegeera nina obulwaire obwanuma kuku omwaka 2010 bwanuma omwaka 2022 na mulala oba okitegeera bwatandika 2022 na mulala nakunoonyaku kwaiti asobola kufuna oba okitegeera mpaka bwe nakolaki bwe neera yeewaka mama nge yantambulira kuku twajeye waseeka yabanga asobola okolaki okundidandabaira naabo nawo okwendawulo napanga ebyokwira neira aye kati obulwaire bule bwali bunti amanga mu kifuba nga mpulira ebintu ebindeta nga mpulira ekintu ekinvaako enyuma emba ntambula nga nuwemba mujoko ne bamunumbo bamuwayonayona ngambo nebinsenze nga byewungula oba okitegeera nga n'ekintu ekindi kinti amaano kuibega ibega wano nga kinduwirira ino nga kireetawo ng'akaweewewo empewo ngaidawo aye ng'olumala nga kizito wange owulira obuzito bw'amaani ino nga n'ekifuba kinuma nga bw'okiwulire enyuma n'emberi nga tusobola akola mulimu gonagona ate era nga nina okola kuba kyenalinaidde okola oba okitegeera so neera yeewaka omusajja oyo yandandabaku nabanga ntereire neera kusheyo aye kabiri esinidde nawuliranga ere de nawulira mmala endwala ebintu ebyo ntandise odiwulira saadino kyangema mu mbavu mu lubavu wano kyangema mu lubavu olubavu lunyuma wabanga tusobola kolola tusobola kwasimusa kwegamba buli kimu okikolamu n'okuweera obuweere nga kikugemye oba tusobola kolaki kuweera oba okitegeera so mbeere nezo nkebere kuku bona aboyizeeku ondiramu kubayogeraku ebisingaawo nezo nkebere kuku mbona ekizibu ki birwaire biri kuyira ati byawonaki n'ekindi we mbanga nina byendoota nga ntendwike ndoota emizimu ndoota abankozesa aye wemmala okuloota ebintu ebyo nga bankozesa bannayo amaadi gandiyika mba ndiawo ntambula oba ndikolayo kiwawulira amaadi nga gayiyika gati katugeze naloose obwire enkeera lyakwe nakudimalanga isatu giti nga amaadi gali kundiyika oba okitegeera amaadi gandiyika nabanga otise kabiri ndi noona omukazi ali mu piriyodi nabanga oti ndikulwala musayi okujja okwidda mukiga okwekeberanga maadi oba okitegeera wabitawo enaku nga isatu kuina kabiri waloota oluloota abantu b'endoota tibaidi abankozesa oba okitegeera ekintu ekyo so mbeere nsaba onkebere kuku mbone nsira kyensobola kulimba nti oba buno oba kino kyendidiku oba kyendidiku oba okitegeera n'ekindi omwana amuganda wange n'ekindi nina muwala wange mwana wa muganda wange alina omwana yazaala omwana aye omwana alina ekintu ekimusika
chidoti nsimbu kimukuba oti nsimbu kuba ebiseera biro wenayogereraku kunabo nga bankoba omwana we kimukuba okuba nti kwirangulu ngaafukangawo buno owensimbu oba okitegeera ekiseera kyatuuka yaba nga takaafuka nga ekimukuba abaawo yakadambala bukadambale aye kitandika kusaawa 7 ogw'obwire bwekitandika ku 7 ogw'obwire kiva kusaawa 18 edd'okunkyo kasaddiko na 7 gw'obwire ng'ekintu eyo kitandika aye engeri maama wange gyazira simu wazira simu enoonene titera kwogera naye ndogeraku ku ni baba aye muzeeyi ye naagyayo bute waagyayo nja okuba nti ndira online nga we nawedi ebintu byenu tibatwikiriza kuba na simu saayo nayona nja okubira nti kuba online nga aviireyo so nadde maafuna information bulungi aye nga muzeeyi yankoberaku mbu omwana simanyi mbu kitambo simanyi kitambo simanyi kiki oba muzimu mbu muzimu n'oguli ku mwana simanyi mbu bayita ono muwala wange gye yafumbirwa mu kika kyeibaawe mbu simanyi bayitayo omuyiwa oba omuyiwa mu luganda bamweta batya sitidi kati nga nze we nandibaire n'omwana wange naagye waife n'atyama eyo nsuubira we ntyama eyo baagwa ku mwana wange beyita oba okitegeera ogwo muzimu n'ogulondoola kibityo webiri aye mbaire nkusaba omwana muto omwana ekintu kyatandika omusikanga oba wa mwezi oba wa wiiki omwana muto mbaire nkusaba bambi onambeku mbaire nkusaba nkukwegayirire baba wange kwolwo nakunoonya naaleka kufunaye ku luno bambi ba nkusaba ondire bona bofunye ku bwire nze mwami wumalu nasonwa n'okweta muzeeyi Okay omukyalo oyo nga bw'omulabye nga bwe tukikola bulijjo twamala nenjagala okuwuliziganya naye mu audio eyasooka bweti nenjogereziganya naye bwenti mu audio yasooka wanje nyabo waaleikum salaam warahmatullah kale nyabo naye jebaleko kale banaye nafe nsokuwulizaako nga nkunonyereza ebbanga nga nzuuno ye muna wakuba olusoga nze olusoga telwidi aye wayongera mu lusoga nanga oluganda lunkaluubiriza tugogeze n'okologa olusoga mu buvidiyo ate obuvidiyo sibutegera bulungi gundi olusoga aye mpega butitidi bintu byoko singa oba njogedde mu luganda bannange era singa oba tewandiizeemu kubanga bannaki buzibu kinyabo amanya go gwani namulondo okulusoma namulondo taba babaganda tuli basoga naye olwokuba tweddira nkima tuli banyolye tuli banyole mwemwaba banyole mulama mbu muli balogo abanyole temulooze woowe baana bantenda nnyo wano nti naaba walona ebusoje n'akamala okukola mukazi simanyi bawasa omunyole eyo balaama bulaami si bonna naye buzibu ki kati munaye bwakera ku makya wenzijja ku kyeyo nentandika okukola embeera teyali mbi kansooke oba eri gye nasookera kuba era obulwadde gye bwava gye nafunira obulwadde najja ku kyeyo mu 2020 omwezi gwali gwakusatu nentuuka e Saudi ekitundu bali bakiyita Damamu nentandika okukola mu kukola munaye natuuka ng'abantu banjagala bannaye baali banjagala nga bampisa bulungi buli kimu bakimpa buli kimu nga bakinguliza nenkola mwezi gumu myezi ebiri myezi etaano omukazi n'atandika okyuka omukazi n'ancunya ng'emmere okuba kulya mmere nga waba agenze gyagenda n'alondayo ye ebikyereshere n'abireeta nga byendya oba okitegeera nga nze ne wenfumba emmere kansikiriza jirya aŋŋamba ly eyo eri mu firiji weneggwamu nga nkuleetera endala nembeera mu mbeera bwekyo ng'enyigirizibwa kati nentandika okuwulira nga abantu abampita naye nga oba abampita nga ndowooza ye madamu wange oba okitegeera ng'obawulira mu matu neŋŋenda nga mpulira kuba eri baali bampita fulona nga tebampita ku lusuumu omukazi yali yantuuma erinnya mbunno fulona
kati nga bampita Flona ngera mpulira maloozi nga madamu wange yampita kati olugendayo ndaba teri muntu madamu wange okulingizaako eri gye basira nga bonna beegadde oba ekitegeera nze nga nkola nzirayo nkola ne ngamba ye ani yampise ne ngamba osanga oba amatu gange gakimanyiro omanyi bampitanga nga saawe nonna bampita bampita ne ngamba ndowooza amatu gawulidde nga abampita naye nga tebakola ki tebampita olunaku ne ruggwa ne nkeera bwekityo ne nkiwulira nga kimpita okugendayo nga teri muntu ate era nga nali nina okuyitabanga kuba nali manyi ye madamu wange nga wotayitaba ziba ziwunye oba okitegeera ate nebitandika okumpita nga madamu ne wabeerawo nga bimpita nga ngendayo nga mubuuza gwampita nangamba sinakuyita nekikolera ng'omwezi mulamba nentandika nga wentambula mpulira ebinvaako emabega okutunulayo siraba muntu yenna nengamba yi eno ennyumba nga sirabamuko kintu kyonna kitiisa nti kino oba kino tugamba banna naye bifonga ebyo tebinnabeerawo nasooka kuloota mulamu wange kuba mukuvaayo wakeeaemulamu wange mulamu waatyamukazi mukazi mwanyina bba wange mukabbaawo tumwanyina mwanyina bbaawo nedda sista wa bbaawo mwanyina bba wange kati mukutabuko ekyakutabula nnono nali ntunga shalaani naye namusanga nga atunga shalaani ng'alina edduuka ly'engoye n'eritunga ebyokulya n'eshalaani nga weekiri nange kati mukujja ne njiga eshalaani mukuyiga ne nteekawo eshalaani ne ngulawo n'obutenjitenji kati ye nze nali naakatandika nga sirina bakasitoma nga wabeera ne bakasitoma ng'abasindikako eno engeri gye yali ng'ali bize ng'alina amaduuka abiri kati ng'abasindikako eno ati nze ndiwamulamu abatungire kati munnaayo nze nali mukazi munaku ng'omusajja gwalina talina kyagula nga nze eyeefaako buli kimu so kati nga bakasitoma baba bazze nga nina okwogera nabo bulungi bitya nenfuna bakasitoma ate abasinga ku babe oba okitegeera ye naatuukirira ddala ekiseera nga takyafuna bakasitoma kati nampalana naŋŋamba mbunna omuloga ngenda kubasawo ng'amuloga ekyabani takyafuna bakasitoma ebintu byonna bisiraanye nza muloga naye wallahi kityagwe ntya katonda nga sirinyangako yadde musabo nga sirina kantu konna yadde kenkozesa oba okitegeera so kati netutabuka mu kutabuka ne nva nawo ne tuvaawo ne ngamba omusajja nti wamusigenda sobolawo ne tusenguka ne tugenda eyo ekayunga twagenda mukono oba ekyalo ekitundu bakiyita ndese we twali nembeera awo kati awo wenava ne ngenda ku kyeyo kati mu kutuuka ku kyeyo nga sinalwala nasooka lootanga mulamu wange ne muloota mu kusooka yajja naŋŋamba nze mukamaawo biki ne ŋŋamba anaye ng'ate kyamukusa okusanga mukama wange nga muddugavu ng'ate n'olulimi tuwulizagana ne mpawo mukane ŋŋamba subhanallah kuva mulamu navaayo waka tetukolagana ate ajja atya mu birooto kati era mukuddawo nenzirawo nendoota nga aŋŋamba lino eddagala liteeke mu kyoto wenyigenyige nga ku kifuba ku magulu osobole okubeera ng'okola bulungi nga tolina bikuteteeganya neŋŋambako mwannyina emugamba naye ndoota mulamu nga ono akamala emyezi etaano n'ogambako bbaawo nga aŋŋamba bino ne bino nagamba bba wange ne mugamba ndoota bino ne bino naŋŋamba alabika alina byakola okimanyi nabo bagendera nnyo mu basawo ng'agaba sisita we nze ne mbivaako nze ne mbivaako saabi wa budde kati mu kubita wa budde ne ntandika okulaba ebyo ebyampita nga bwe mba ntambula mpulira ekintu ekinvaako emabega ntunulayo ekiraba mba mu kiyungu nkola emirimu gyange ndaba ebisikirize byewugulawo ebikibi nga kale ng'olaba ng'omuntu atambula ekisikirize ng'okiraba ebirala obiraba eri naye nga tolaba bantu nentandika okutya mu nju ng'ate madamu wange alwawo ozuukuka ng'azuuka esawa nga munaana mwenda ez'emisana oba okitegeera nentya nenkola emirimu naye nga ntya nengambako bba wange ne mugamba ng'ebintu byentandise okulaba bitiisa naŋŋamba oba ennyumba gye watugendamu mwemiri ebintu neŋŋamba simanyi naye wano sirabangawo ko kintu kyonna kyonna nga kitiisa lwakuba nti omwana gwenina mularu ate tayogera naye awulira kyokka kyenyinza okugamba nti oba naye sirabangawo ko kintu kyonna nembeerawo nembeerawo kati ekiseera kyatuuka nentandika owulira ekintu nga kinkwataanemu ku kibegaabega
nga ninga omuntu ankwatirirawo nga mpeeweeta bwati wamala nga afuwirirawo bwati omukka nga nkiwulira naku bbiri ssatu wagenda okubeera nti oba wiiki nga mpulira obuzito nga ninga yetise kiro ekikumi oba okitegeera nga ekikuba kinnuma kintu nga kintuula mu kikuba emabega mu maaso nga saagala kwemenya saagala kukola ki nga n'okutunula bwenti esaidi nga sisobola kukolola sisobola kukola ki nempulira ddala obulumi nengambako ku bba wange naŋŋamba ngenda funa obudde ngendeko wa seeka biki teyagenda gwe nga tolina bantu bo ne Uganda bogambako ebesaidi yammwe nti munange ndi bwetu ne bwetu kati mu kugenda e Saudi nali sirina na WhatsApp nga sinafuna WhatsApp nga sirina na namba oba okitegeera kati mu kutuuka e Saudi enamba yange ya Uganda ne bagisalako nga sirina ate we nawandiika namba zonna kati nembeera nga bewaka kikyabawuliza nga togambako bbaawo nti owaayo nfunira ku namba ya sisita wange oba brother wange oba maama wange nkoziko maama wange naye basisita bange nabo bali byabwe ebyokitegeera kati nkugira oyo bbaa wange yali tayagala nze njogere na maama weokitegeera nga tayagala kuba yali amanyi esente nzimusindikira obuzibu bwe bwali nti yali tayagala nga sente byemugambo zikolesa nga tabikolesa nga akolesa bibe nga n'okuweereza maama ngaomulabye odio eyo yeneekutukamuuko ate nga nkyalina bingi bye nali mubuuza so ne tugenda mu maaso n'emboozi yange nga bw'ati bw'alumiriza abantu b'ewaka abannayuganda okubanga be bamusindikira ekintu ekimukozesa bw'atyo obadde oŋŋamba nobbaawo nga tayagala maamawo nga tayagala njogere na maama wange kuba esente ze namuweereza nga takola byenjagala ng'ate n'abaana tabaweereza ssente ze nali nga mugamba ate ekyo nakimanya oluvannyuma nga simanyi nti tabikola olwokitegeera waliwo muzaalamu abaana bamwe mugamba basatu abawala babiri n'omulenzi omu ne mugamba obulwadde bunnuma ekikuba mpulira kindi bubi naŋŋamba njagendayo waseeka neerabira mbeera bizi ebiki ne mugamba abali mu covid temukola tosomesa nti osomesa obeera bizi kuki naŋŋamba nantimu naye tebatukkiriza tambula biki ne mugamba waseeka wagi ogenda okugenda naŋŋamba kabimbiri emugamba kale nno kola ogende kubanza empulira bubi naye namugayire ogenda n'agaana nentwala emitwalo abiri nenegayire omukyala ne bantwala mu ddwaliro ne bankuba empiso zaali ssatu ate we bankuba empiso nali nga eyongeddemu obwongezi ekikuba kyannuma bannaye nga mpulira obulumi ani ngaoba ali naki mu kikuba ate singa naye nina obulumi obwo nga just nkola bwa mirimu ndowooza sandirumizibwa nnyo naye oyo omwana omulalu gwe nkugamba yali ng'akaaba kati waaba akaaba ng'agwa wansi mu kugwa wansi ng'akuba omutwe wansi kati nga baŋŋamba nnina omumukwata waaba nnyinze n'akaaba nnina omumukwata abeere nga takuba ogwo omutwe wansi oba okitegeera so nga nkwata omwana amusitula obulumi kugamba naye kiba mu mbeera etali nnungi onaye neŋŋenda ne bankuba eddagala ate nenyongera bulumi ne mugamba naye nnyambe ompeereko maama essimu yange njogereko naye awo nsubira nga kuba nagenda mu gwakusatu ogwokuna ogwokutaano mu gwomukaaga mu gwomunaana obulwadde ne bunnuma nnyo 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 oba okitegeera nembeerawo nga sikitegeera ne mugamba gamba maama wange omuwa ennamba yankubireko at least we anaasobola okumutaasa nagamba essimu ya senga kati onansonyiwa oli aba muyita senga ate nze muyita maama kati senga wange naye olw'okuba yeyankuza muyita maama oba okitegeera kati n'agamba essimu ya senga nze wenjikubako tebankwata simanyi biki kumbanimba ate ne maama naye amukubira essimu mbu ng'amugamba amuwa ennamba ye nga takola ki tagimuwa so kati olunaku olwo lwe yamuwa ennamba yali agenzeeyo eri mu kyalo ng'agenze ewaabwe kati ne maama naye yali abeeyo ewaabwe ng'agamba nnyazaala wange abaana balwadde mutabani we talina kyampa biki kati we yatuukira n'amusaba ennamba n'agimuwa nalindiawo maama nga afuna ekisimu gye yafuna
nga mpulira amaloboozi nga gagenda sanyuka ne ngamba mukama mulungi kati nga mukumpa eddoozi nasanyukirako nga ndowooza bambuuzaako bubuuza ka odi akaddako nga baŋŋamba wandekera abaana tompa buyambi bukyangu ogenda waŋŋamba ogenda kundabirira biki sinna kyendaba tuli mu covid abaana balwala namyumala abaana bange balwala omwezi we guyitawo nga tebabadde olowooza ogwo mwaka oba okitegeera ngamba ii sente ngazisindika buli luvannyuma lwa myezi esatu nsindika sente ne mbagamba jjako emitwalo asatu oziweereze maama tebakuweereza kati sirabangako yadde n'olwataano era bbaawo ansanze eno ewanyazaalawo nkuba nga ku masimu ge ampa mukyala aŋŋamba mbunno essimu eri ku kyajja simanyi bikoze bitya olumu n'atankwata olumu nanzijjako ii ne ndikwedinga ka odiyo ne nkamusindikira yandeka ku bulukiiki neŋŋamba naye sente zensindika ziragawere ne mbivaako ne ŋŋamba maama nti naye ndi mulwadde obwedda nkunoonyanga nga sikulaba kino ne kino ne kino kinnyuma maama naŋŋamba ngendagendako ewaseeka bakukoleki bakusomereko edduwa bwe nagamba maama eri ebigambo wallahi nalekerawo okuwulira obulumi nga siwulira nti wano lwe wannyuma nga n'ekisulo ekyali kinnyuma nga sikiwulira nga mponye ne mponerawo olwo olunaku kati nkeera nga ŋŋamba maama nti okimanyi nti sikyawulira bulumi sirina wannyuma yadde n'akamu obulwadde bubadde bumazeeko emyezi gigi eno naye kati sirina kyempulira naŋŋamba owonyeko nze mponye ne wayitawo nga wiiki nnamba nga sirina kyempulira naye mamiwuma lwe lunaku lwe nasooka nakeera ku makya ne mufuluma wabeere ne ndaba enzunyu nga nnyingi naye nga nemuli ziri ku ki wali owa waliwanirira ng'olujja nga ziri awo waliwo ebijjukira olujja lwa tairozi nga ndukuuta n'oddukuuta ne ndiwako sabunda mu nnyumba omusajja yali azikuse ne mugamba bagata ali show najja n'alaba nagenda fuluma abeera envunye zibadde nnyingi nga waliwo obuntu bukimiwe buti neŋŋamba mu mutima nti envunye zirazeewa omusajja naŋŋamba weina weina ne mugamba haazi naŋŋamba zivaawa biki biki n'ayogerawo n'atandika olambula biki nga tewali wadde bukyafu yadde naŋŋamba zeero genda eziyiweyo n'enzira nenu kati enkeera nenyingira mba ŋŋendo naaba ndaba ekigo kyange kyonna kijjudde envunyu nga namu naye nga nnene nentya saayingira kuba wali eri n'alabye zabadde nnyingi ate okuyita omusajja ne bukendeera ne buba butono saayingira lwo bino by'oyogera nga bya ddala oba ng'obiwulira mu birooto ndya ddala nga nziraba ate nze envunyu si lwe lusonso okuziraba jjukira nali nkyali eyoewaka mu kyalo nga tetunavaayo tetunajja eno ndese kati olunaku lumu tetwafumba kyaggulo jasi tetwafumba kyayi nga nina ebinika yange naye naakagigula nno nga mpya nagigula n'amutwalo munnaye nga ebinika eyo nga njagala nga gyenfumbira mu kyayi nefumba kyayi olweggulo netunywa nasumba kyayi mukalu netunywa netwebaka kati ku makya mba njagala oteekako kyayi zaali saawa nga bbiri ez'okumakya nenzija binika nti naaze nteekeko kyayi ogenda osangukula ebinika mwami wumalunga mujjudde envunyu naye nga zonna nfu naye nga nnene nga ziriko n'ebiviiriviiri weebiti oba okitegeera naye nga nfu zonna neŋŋamba ebinika nagifumbiddemu kyayi ekiro kati ate envunyu zaavuddewa awo nga nkyalina uganda nga sinalowoozaako nabyakujja bweru neŋŋamba nze nali nkyalimu obuto nga simanyi nti sirina gwe nvuma sirina gwe mpala nga saabifaako olwo olunaku saafumbiramu nenfumbira mu sepiki kati enkeera nze nenaaza naginaaza olwo olunaku lwennyini ebinika enkeera nentandika okgifumbiramu oba okitegeera kati neeno wenalaba envunyu nenzijjukira ziri eri zenalaba neŋŋamba ziri zaali nfu kati ate zino namu zitambula lwaki ze nvunyu nazirabira emirundi ndo esatu nezivaawo okuva wenagamba maama nti obulwadde bunnuma ne buyisawo wiiki namba nga tebunnuma kati mukuddamu nalaba nvunyu mwamiwuma luno ali mu kirooto nempulira nga olubuto lunnuma biki nga seetegera nagenda okuwoowa muka mwamiwuma lunga ekifuba kizitowoba nga kyani mmeka simanyi naye ng'obulumi bwempulira anaye nga mpulira nfa nakaaba ekiro kyonna lwakuba bano abantu ne bakuwulira ng'osinda bitya baba bakwongera wa mirimu nkitege nga mpulira obulumi anaye neŋŋamba kikyo singa nagamba maama n'agenda
nenterako mama audio lwakuba nti essimu yali kisiiyo nga naye asaba busabi munaye baalwawo ejjira nga bamalanga ennaku ssatu. Mama nemugamba obulwadde buzzeemu bigendayo uwo omusajja n'agenda n'agamba ati bakusomeddeko edduwa bagambye tumale wiiki namba dene nkukubire tulabe w'onaaba oli. Kati awo nga subira nga natera omumala omwaka bwekitegeera nga mama amala omwezi ewe kinamba nga mbulira nga mbuuza oli otya nga mugamba obulumi bukkakanyeemukko naye nkyabuwulira n'obuzito si nnyo nga webwabadde naye nga nkyabuwulira naye nga biri ebimpita bimpita bingoberera bingoberera ebisikiriza embiraba nimbeerawo mu mbeera bwetyo munaye omukazi n'atabukira ddala omukazi n'ancunya biki kati okuzuula nti obusente bwange tebuliiyo nga maze omwaka mulamba naye ng'obusente mbuweereza omusajja olwekitegeera kati okuzuula omukazi gwe yali akwana yajja eno okukyeyo kati mukujja kukyeyo n'aŋŋamba nnali njagala okugamba naye simanyi nkutya nemugamba tonkyange mukazi munnyo n'aŋŋamba lekeraawo osindikira bbawuse obulumi bwe ndabye ku kyeyo ebulumi bwe mbaddeyo kano akaseera akati ne bwe ndabyeyo olayi nejjusa n'essente zo ze nnalyako nga mujja we yakugamba nga mujja wange yaŋŋamba yejjusa ssente zo ze yalyako nemugamba ate ani yazikuwa n'aŋŋamba we wavaawo covid n'akwata munaye omusajja n'aneekyangako yali nayiba wange nno oyo omukyala ku mulimu nga alinawo ka mobile money nga waliwo ne ka kliniki webutyo nga bwabakisa nange waneene ekyalaani n'engoye kati n'aŋŋamba we wavaawo omusajja n'angoba n'enzirawo mukazi gwe kewalabaako n'abaana basatu yali alina abaana babiri n'abamuwa muganda weemu gwe yamuwa nezirawo kati munaye we nalaba bbaawo ng'aliko ku kasente ne tukwatagana ate n'aŋŋamba mbe yali yaneegomba dda naye ng'atya gwe biki nange ne tukukwatagana nabeera ng'andabirira biki nenviramu obufaani neŋŋamba mama nga abadde tafuna ssente nga ssente zange aziwona omukazi covid yenna ng'alabirira oyo omukyala olwekitegeera n'aŋŋamba n'okuŋŋamba waliwo akatenzi ke watunga nga wavaawo nga nkeegomba naye we wavaawo ne tukwatagana ne bbaawo ne nkamusaba n'akampa naye nkusaba onsonyiwe byonna byonna mbadde simanyi ssente yaki eyongaemenya era kye nkusaba lekeraawo okukola ki osindikira bbaawo ssente kuba teriiyo kintu kyonna saasooka muteekako obusungu ne mubuuza nti naye mama seva nsaba ombuulire eyo uganda waliyo kapoloti konna kuba yaŋŋamba epoloti gye tugula ya bukadde butaano n'emitwalo abiri gyeri n'aŋŋamba akapoloti keyagamba nze keyandagako kali fuuti abiri ku ataano baamugamba obukadde bubiri kitundu n'asasulako akakadde kamu kati mu kusasula akakadde akamu omusajja yali ayagala ssente z'amangu yali alina ekizibu ki n'amusaba ssente eno nga tasasula oli n'atunda akapoloti ke ne ssente akakadde akamu teyakamuwa oba okitegeera nemugamba ekitegeeza teri poloti gye yaŋŋamba ey'obukadde obutaano n'emitwalo abiri atiteri teri kintu kyonna ne bizinesi gye waleka tewali yadde akatono lwe kati engoye zonna ng'agaba bugabi abawala be yakwananga nga tetunnakwatagana bwe bavaawo waliwo yavaawo mbu n'ebitengi bitaano ku bino ebyetaano etaano mbe yamugamba kangende ndageko maama simanyi ngenda kukola ki uzza ng'akoze eki alunzeeku kyalunze we yagenda kyeyakomawo n'ebitengi bitaano nga byamutwalo etaano etaano nemugamba byogera bituufu oba n'aŋŋamba oba omubuuzo neyeegaana nze ngenda beerawo mujulire kuba byenjogera bituufu lekerawo omusindikira ssente bwe namusindikira odiyo ezo zonneyeegaana n'aŋŋamba oyo omukazi wa lugambo ayagala tutabula biki biki ate n'agenda mu inibokisi yoli n'amugamba naye biki lwaki ompala na lwaki tonjagaliza biki oli nansindikira ka odiyo nange nenkamusindikira n'aŋŋamba ako kadda si kakakati siva kamusindikira kati maze nebbanga nga soogera naye lwekitegeera nemugamba kati nze sikyakusindikira ssente nentandika okusindikira maama wange kati obuzibu buli kuki kati obuzibu wano n'enzira y'ewaka ne banzijanjabako mu kunzijanjaba wetwagenda tulina wetwagenda eyo mu ssabo eyo simanyi oba musajja bamuyita batya oba simanyi kuba muganda tatambe yeyatutwala ne maama
kati mukutu kebira ne bagamba obo bulwadde buva bukojja naye si ye mama wa muzaala. Mama nagamba obuva buva bukojja nga si ye mama wa muzaala alina bameka. Nangamba mama we mukika memuli yamukola ebyo ebintu. Namugamba yani asobola mukugamba naye nsobola mukusigira ekifaananyi. Namugamba mukazi muddugavu simanyi ayogera nnyo alina amaaso manene simanyi nno ne oba abaana be abalogera tebakwatagana n'abaana. Mama namutegeera nze ne ngamba mama nga tusulumyeyo ne mugamba nti nze munnaye aba abantu mbatya bayinza okuwaayiriza nze yo mukazi siyombangako naye simuvumangako kati ng'asinziirira ku ki. Kati ne tugendeyo waseke yansomerako nezikakanako ko ku bulumi. Bwe twagenda ye simanyi awandiika mu kitabo era naye mu kuwandiika mu kitabo naŋŋamba obulwadde buva bukojja ne twamugamba bukojja ani akikola. Ye agamba sisobola kuteebereza muntu yenna naye nze ndaba buva bukojja. Nankolako bye yankolako ne mpona ne mbeera nga sikyawulira binyuma sikyawulira bimpita ne ngoba ku by'obweru era ne nkomawo. Naye kati mu kukomawo wano ate era ntandise okugona olaba stain ze nalaba eri ng'era zitandise okujja oba okitegeera. Kati eri mpozi ko bye naloota nga ndoota mulamu wange kati wano mu kusooka naloota nebaka ne ndoota nga nsudde. Kati mu kufa nga tutuuse mu ggulu nga bampadde kulaani asoma kulaani yagenda mu jjana ne nsoma kati baba baŋŋamba genda nga mpawamuka nagenda owa mukama miwumalu nga sinze bannaye ng'ekintu kinkutte mu lubavu ekintu nga kinnuma nga sisobola sisobola kwekyusa ng'era eri bwe nali era bwantandikira mu tulo oba okitegeera naye olw'okuba kiri eri kyankwata nga mu kisuba kati wano kyankwata mu lubavu ne nkaaba ekiro kyonna sseebaka. Kati kumakya nga nzikirira ngambako madamu wange mpaako kalobu nga nsimuulawo kosalabawo njawulo ne mala ewiiki namba nga sobola kusa sobola kukolola sobola kukola ki ng'ekintu kinnyuma ekintu kinkutte. Mbandi awo nebase nga ndoota omuzimu naye nze saategeera oba yali ani oba yali ani yali mukyala ng'alina enviiri nnyingi bwe ziti nga zibise paka mu maaso nga yambadde ekiteteeyi kya green kya mikono miwanvu nga kirimu n'obumulimuli. Kati awo wenamusanga ogwo omuzimu nali wa maama naye wa maama nga muganda wa taata ye ne maama oyo gwe ŋŋamba kati nga wendi nga ŋŋamba ku lusumu genda mu nnyumba ondeetera essimu ne ŋŋenda ne ndeeta essimu kati mu kutuusa essimu n'amala okwogera n'aŋŋamba zzaayo kati mba nkyuka nti bwe nti omuzimu ne gumerawo ne ndaba omuntu ng'amerawo bw'ati ne ntya n'aŋŋamba totya kakkana nankwata mu kunkwata nankutamya bw'ati nabeera nga mpeeweeta ku mutwe mpaka ku magulu naŋŋamba simanyi oyo maama wo akuba matafaali naye ky'olina omumanya awo oba ky'olina okumanya awo waali kubira matafaali we tugenda oteeka jemeza ye nentya ne mpawamuka mu kirooto mu kwamuka mu kirooto ne ŋŋamba jeneza ebaako mufu ani agenda okufa yenze kenyini agenda okufa oba natya nnyo. Nali nkyali awo ne maddamu wange ng'angulira ekiteteeyi bwe kityo ekifaana ng'ekyomuzimu gwe nalabye nasooka ne nkyokyambala ne ŋŋamba n'akimbuuza ekiteteeyi weena haza gamisi jadidi weena ne mmala gakyambala ne nkyambala. Kati ssaawa zino ekintu kinnuma mu lubavu ekintu kinkwata yangulirako neeno kiggwo ne nkisiimuula kati nga we nkisiimuula kuba kyakwata okuviira ddala eno wansi w'ebbeere mpaka eno mu lubavu kati we nkisiimuula kitambula we nsiimuula bwe nti nga nzisa kyavaayo ne kidda neeno mu lubuto bwe kidda mu lubuto olubuto ne luzimba nga sisobola kulya nga wendi akakantu kati ni bwe kati ng'olubuto lugejja nga ne kundi lino livaayo ng'olinga ninga omukazi ali olubuto oba okitegeera kinene ekyomu lubavu ne nkisiimuula nakyo bwe kiti ne kikkaana eno nga mu kiwato ow'ekiti okutambula nga sisobola ne ŋŋamba kati kino we nkisiimuula nga ŋŋenda kusa wansi nyinza obutasobola kutambula ne nsiimuula nga nzisa ku lubuto lwe amiwumalwa ekintu byannyuma mu lubuto bannaye nnawulira obulumi naye nga sirina gwe nsobola kugamba ne maama talina ssimu gwe nsobola kugamba nti ye bino waliwo kyewagambyeko n'ovaamu amazzi. Aha kati wemba nebase ndoota nga nina omusajja ankozesa naye sibamanyi abankozesa ndoota nga nina omusajja ankozesa
kati mukumala okunkozesa nemala bulungi kati temukiroto omala kati naye wembanzi mpuliranga mmala naye wembanzi okukasira bako kintu kiraga nti oba mbadde n'omusajja oba okitegeera kati enkeera ku makya amazine gavaamu nga gayinyika nga ninga ali mu kubridinga era wemba ndoose nga nsuze n'omusajja naba nenuma nga ni wemba nkutaana eno mu ndira wano eno mpulira obulumi sobola tambula nga nyanguwa mba neegendereza otambula ne wemba naabayo nga naba wansi oba toyagala kukwata olaba ogumumwa gwa naba nabo bonna abo ogukwatako nga yonna ezimbye bweti nga ninga oba yasuze n'abasajja ekikumi ati nze siina nabaana munnange kati mba sigumanyi bwe bagukwatako anti wasomako gwe tewasomako ngenuma ngenumira ddala amazina gayiika nga nakusatu kati amazzi ago egaggwamu ate noddamu neweebaka n'oloota ekirooto ngero amazzi gaddamu gakola ki kati ago amazzi gaba gayiika uyiisi nga taapu oba gaba ng'omuntu ali mu menstruation ng'omusaayi gwa menstruation bwe gutyo ogubeera oyinza obeerawo ng'okola n'owulira nga gayiika lumu bwe gati nze mukusooka nali mmanyi nvaamu omusaayi okugenda mu kigo nga ndaba amazzi empale yonna etobye ne ngamba bannaayi ate bino biki kulwawo kwegatta bite bye naloose biki sakitwala nga kikulu ennaku ssatu nga njiika ago amazzi kati ate era wennaddamu ne ndoota ekirooto ng'olumaze ennaku bbiri nga siyiika amazzi wennaddamu ne ndoota ng'era nina omuntu ankozesa nabana neddamu nennuma amazzi ne gatandika okuyiika ne nnyumizaako maama wange ali eno ku kyeyo ne mugamba maama omala okuba nonywa nnyo amata oba matagengamu yabwe gati bwe gabeera amazzi nga nvaamu amazzi mangi naŋŋamba nedda kwandiba oba kuyimirira nga tuyimirira nnyo tukosa n'abaana biki naye bino ebyokusula n'omusajja simugamba oba okitegeera ebyokuloota nga nsula n'abantu simugamba just simugambako ebyo mazzi naye nabanna ennuma n'ezimba n'ozimba ng'omuntu oba simanyi nga ng'omuntu gwe baleepinze bwekityo bwe kitubeera so kati neŋŋamba oba kati ebintu byagala kuddamu leero ate biddemu eri saalootangako nga bankozesa nedda neŋŋamba kakangendeko wamami wumalu anti esingeko alabe ani antambulirako kati gw'oyina omuntu gw'osuubiriza nze olaba nze oyo omukazi gwe baagamba nze siyombangako naye omuyita otya oyo abeera muka taata wange omuto taata wange nanyini mukazi oyo yadda ku taata wange oba okitegeera naye olw'okuba naye nti atambulira nnyo mu byabasawo kubanga wetugamba nti tudde ku saidi yeera naye ebikolwa bye si birungi kuba ayina ne namuwala omwana mukazi wa mutabanyi we baali tebakwatagana bulungi ati ndowooza bamuwasa nga tamwagala buti mu butamwagala omuwala n'abeerawo nga babeera mu njiri bonna afuna olubuto omuwala n'amugamba gwe ozaalanga oyo omwana ogenda kumpuula oluviiri mu ngalo era mwana ati omwana muwala yafa ng'azaala ebyokitegeera so kati oyo omukazi likodi ye mbi takwatagana na baana be aloga bulozi so kati nze siina muntu yenna gwe nsuubiriza ate mulamuwo oyo mulamu wange etwagenda eri musabo tebaamulabako baagamba ono omukazi n'eri eri wetwagenda ewasseeka baagamba ebintu biva bukojja oba okitegeera kale kati awo sibimanyi n'ekirala kyembadde njagala n'ekirala kyembadde njagala kyembadde nkugambyeko nti nina muwala wange kale mwana wa muganda wange mwana wa oyo omuwala maama we abeera muwala wa ssenga wange ono eyankuza nze kati gwe mpita maama oba okitegeera ayina omwana yazaala omwana naye omwana alina ekintu ekimukuba kitandika ku ssaawa musanvu gwa kiro bwe kituuka ku ssaawa ekkumi n'emu ez'okumakya nga kimuta nga bamulamu bulungi naye mbu baatambulako ne bamugamba mbuno omukyeno oba omukyeno baguyita batya mu luganda simanyi oba era mukyeno simanyi omukyeno si gwe muteego simanyi mbuno mbu katugeze kati nganze wenaabeera nze nga nsumbiddwa ne nvaayo mu busumbo nenzija ne ntuula ewaffe n'omwana wange kati ab'ewaffe ne batta omwana ne bamutira eno ewaffe eno gye banzaala oba okitegeera kati n'ekyo ekisumbuwa omwana bwe kityo bwe kiri mbu bamutira ebukojja
Kalo ja kun connectinga na tujja muyamba tofayo. Kale nayi mama angetali ku WhatsApp just era kumukubira kubizi. Nja kuura kye tugenda okukola tofayo. Katulabe ekyokukola mukwano. Ekyo yote kikulema ngo vamu amazzi. Obo jyo tandika okwegatako ne babba olabe. Hana ula baba wawa no mukadde ate ne waba muvubuka sisobole. Mukadde temu nkulu tenywa. Wacho okwegatta n'omuzimu lwaki tewegatta ne babba. Ate omuzimu mbangu isenti jangu ne gatte. Ate katuwegatte ne babba ogunajira nganga gusanga nga olwedde wegasedda. Naye bannaye umalugwe tokoba kusima mirambo kweyafu. Yasimba saga saga muko tulabe. Kale mukwano kati ngenda kubula kye tugenda okukola tofaayo Kale sego. Kale beera bulungi. Mukole nyo temupowa mmanye mwe muyimiriza wa maka ge Uganda. So eranga bosa. Mukole nyo bakwa mikwano mulide. Mwe muyimiriza mwe musomesa abana mwe muyimiriza wa maka mwe mulabirira abasajja. So temupowa mwe bale nyo mwe balire ddala. Waliwo n'ekintu ekirala kye njagala okumanya. Lwaki bino ebintu ebikozesa bijjira nnyo mu kifaananyi kya taata? Simanyi oba baana bawala mwatandika okwegomba bakitammwe? Simanyi. Naye buli muntu gw'oyogerako awoza kimu ekintu kijja mu kifaananyi kya taata. Eyo naye connection njagala ginoonyaako lwaki? Why does it everyone agamba n'ekintu ekimukozesa kijjira mu kifaananyi kya taata we? Eddogo lyo lyayitirira mu bakadama. Dio ya itilira ngenda kudda mu party B ya Sheila banyenyole lwaki jogete bwenjo. I love you so much. Wale tugenda kumao mu party A. Respect our dinner fight. Bye bye.